Olunaku lw'eggulo waliwo omuzadde eyalabikidde ku katambi ng'akuba omwana ku ssomero lya Marto Nursery e Kamwokya. Ono yamukubidde mu maaso g'abato banne oluvannyuma lw'okuzuulibwa poliisi ng'abuze. Abasomesa be bamukubidde okumutegeeza ku nsonga z'omwana we. Nkubira omuzadde najja ku ssomero tumunnyonnyola ensonga y'omwana. Anti omuzadde akikoze kubonereza mwana mu maaso ga banne. Ayige nti alina okutuuka ku ssomero ndooza ne banne esuubira. Balabe ekifaananyi ekyo nti singa siituuke ku ssomero omuzadde wange ajja kukola ki? Kumbonereza. Kati ono poliisi yamuyisa bitebye era ng'asibye ku poliisi ya Kira. Abapoliisi abavunaanyizibwa ku nsonga z'abaana ku poliisi eno be bamukunyizza nga bamulanga kutulugunya mwana ono. Naye nga information yabadde ku ground ng'era kiragira ddala nti nno omwana oyo taata we yambonereza ku ssomero naye yamukubye mu ngeri esukka, yambonereza mu ngeri esusseewo, mu ngeri omuzadde gye yandibonerezaamu omwana. Ye Kibuye yeetonze olw'ebyo ebyabaddewo era ng'ayozezza ne ku mmunye. Nge nga nze njogera ne mu mwa gwange olaba nfulumya amaziga manya nange muli mu mutima kinnuma nkyejjusa naye nga nakikoze sisobola kisazaamu nsaba nsonyiibwe eri eggwanga lyonna. Ngeya kipositinze musaba ansonyiwe ne bwali bansanze luddawa waakiri kale nze manyi sigenda kuddamu. Poliisi egamba nti eri mu kutegeka fayiro ya Kibuye bagiweereze ssaabawandiisi wa gavumenti nga yagenda okubawabula ku bikwatagana n'ono okutwalibwa mu kkooti. Omwana okumubonereza oba okumuteekamu empisa tolina kubonereza nnyo n'osussaawo. Bonereza ekisaanidde, yogerako eri omwana, bonereza ekisaanidde naye si kkuba nnyo nnyo kutuuka muleetako bisago. Ekyo tukibagamba. Era oluusi ne tubagamba nti abaana ng'abo oluusi ababa balemeredde babatuleeteeko twogereko eri nabo tulabe nti nno bakyusaamu. Ye mukyala we ategeezezza nga bba bw'abadde tamumanyi kweyisa bw'atyo. Atera okuba abaana. Atera okuba abaana. Naye simanyi leero oba yanyiize nnyo ate simanyi. Nakuba omwana waatyo. Ate nze saabadde soba amukkiriza kuba mwana waatyo. Nga bwe nalabye akatambi. Naye ku lw'obulungi bw'omwana saaba bamusonyiwe lwa nsonga omwana oyo asoma alina ne muganda we. Kati taata we bamusiba ye mutwe maka. Simanyi mwana oyo wagenda bbeeru oba nze wengenda bbeeru oba oli gwe tuleseeyo. Kitegeerekese nga maama w'omwana ono ow'emyaka 5 bwe yafa edda. N'okutuusa kati wakyaliwo okwebuuza ku bw'obuyinza bw'omuzadde n'abasomesa we bulina okukoma mu kugunjula abaana.